ebinnya ebijudde mu nguudo eziri mu kibuga Kampala bikyayogeza abantu ebisongovu naddala abasaabaze n'abagoba b'ebidduka. Ebyogerwa bisinze kwolekezebwa eri ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga ki KCCA ng'abantu bakinenya olw'okusuulawo obuvunaanyizibwa bwakyo obw'okuziddaabiriza. Embeera eno yawaliriza ne Allan Mulindwa, munnamateeka ate ng'era mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu, okukuba KCCA n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ki UNRA mu mbuga z'amateeka mu Febwali w'omwaka guno ng'abiranga okulemererwa okukola obuvunaanyizibwa bwabyo. Naye kye tulina okujjukira nti abantu ba Uganda mu nguudo embi baluzinga ssente zifuluma wabweru w'ensi eno nti triliyoni bbiri 2.8 trillion ze zigenda. So bwe tukola mathematics oyo nti ssente ze twagala okuteeka mu neze tuluzinga ze nnyingi ate nga zifuluma nsi, kiba kitegeeza nti KCCA ne UNRA balemeddwa omulimu gwabwe gwe balina okukola. Wabula ono ebitongole byombi byamuwandiikira nga bimutegeeza nga bwe bimanyi ku mbeera y'enguudo, wabula ng'ebbula ly'ensimbi lye libiremesezza okuziddaabiriza. However, in this final quarter of the financial year, government has finally released the development budget, and we are going to use part of this budget to fix the sections that fit within the funds received. Kati olwaleero Mulindwa asitudde buto nga ku mulundi guno ayagala bannansi bennyini be baba beekwatiramu mu kuddaabiriza enguudo eziri mu mbeera embi mu kifo ky'okulinda KCCA. Kuza omwezi nga asatu epo notice twagiwadde gavumenti, buli omu gyali eyo naye nkennyini nga mwendi, tugenda kuba ne kituyita ggwanga mujje. Ggwanga mujje tuyambe gavumenti yaffe nga tuyita mu mateeka, si mu byabufuzi naye mu mateeka, buli omu akole ekyasobola. Tugugule emyala gyaffe, ebituli bye tuyita potholes ebiri mu nguudo, tubire nti buli omu asobola okuteekawo ki ky'asobodde, oba mayinja tugateekewo mu bituli ebyo. Bwebeera nga olwa balina obusobozi okubeera nti basobola okukola tamak, bakikole. Mulindwa agamba nti amateeka gakkiriza omuntu sekinnoomu okukola ku luguudo ng'alondoolebwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mulimu guno. N'etteeka likkiriza nti mba nga mwesonze musobola okwesonda mita mu kampuni ne muwayo bajeti tugana twagala kukola oluguudo luno. So KCCA mu mateeka kyebeesigaliza kyokka kya supervision. Ono wayogeredde bino nga n'ekitongole kya KCCA kirindiridde obuwumbi 6 Pulezidenti Museveni bwe yalagidde kiweebwe okukola ku nguudo eziri mu mbeera embi. Saawa zino soa kugamba nti zigenda kukola kilomitas 10 oba kilomitas 5, abakugu baffe bali mu kwekenneenya embeera gye tulimu okukola kyewandiise bills of quantities, okwekenenya okulaba nti tunoonyeyo amakubo ago agali obubi ennyo kwe tuba tutandikira, tukole ne sente ezo eziriwo, we zigwerawo weewa otumanyi nti n'endala zigenda kujja. Joyce Nagato, NTV ku ssaawa emu.